Program zula mazima na kuchana ya fea zula mazima expense Nduma ruka kane the Annie Boge the guy that your mom about to them test kwa there is another beautiful Sunday beautiful Sunday, beautiful Sunday to get up our World Cup France versus Argentina. Otherwise, Bantabali Umana, Bantabali of the beat. So beautiful weekend is another Sunday. Mteso kola as we are. Badman looking good in the. Badman looking good. Era kangi andira kaka yimba. Sajo sawunde wa sino wa gulu. Nakuzino. Nakuzino na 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 tangu kuno yereza ako. Kusi. Mbeme kaka wali tuwa bade for so kiria. Eh, sila ikafunye sent. Lati nenda. Anze kumani boy na sent Derek. Ogera kwesi gachizigo. Sina chinga. Yo bera kone cho yogera. Rwaje. Sina. Ah, Christmas tugena mu Christmas. Yeah, ya Sunday je. Eh Christmas sasa na kuzina boy zangu. Ubayo baba akalunde huko tena kula na kuzinga Christmas yetu zinaka. Eh. Alaiza watu wagala nyo tu wagalira ndala. Abantu bali Oman, abantu bali Abu Dhabi, abantu bali Qatar, abantu bali Jordan, abantu bali Kuwait, abantu bali Bahrain, I love you so much. Abali America, I love you so much. Abasama abayingide wano, I love you so much. Abasama fefato gezo mutena bunde weru. Ochegera. Nabo bovude Kenya, nabo bovude Tanzania oboli musama. Wachiri. Wachitagira. Abantu wale wazangu wabasama bebabude muhiru pumuka. So I love you so much watu wenye Congo, ninawapenda sana. Watu wenye Burundi, ninawapenda sana. Kenyan people, I love you so much. Aba na mauli na wako wagundi, baba tanso bajau. Wako wa president. Salva King. Ngae fukide. Baba tanso kumula u. Umu. Baba tagida batu. Acheka kati bwo tomanyi chogamba president tamanyi baba bifa Tunalo lirebe. Ee. Nzo kwamula le ya chiye ya chi. Ne pip ah sebo chifananyi. Ata aliko kunonyereza chifananyi je chiba chama. Yeah. Ne chika kabichi. Ah ne da se chirunyi kuswaza. Kode ka de kuswaza. Eh. Dali kisingamba mtu de waka na abagenyi. Ngo tudde mubi. Mukazo na kugamba waye tula ko bulunji. Aba kuswaziza wada ba kugambi. Oh mwana abulo basinga jana kugamba tata gundi so kunje tata keira ni mudde balla sibazika hawa ba kugambye mulungi leo mtu yena yanike ekintu osegira na dalange echo walwe kintu cho ino kubikirira for the betterness of the nation. That's why I'm a wanga by the way ya mu radurachi ya jamu mulukuna kibera okay but the chali bwe chitu na for the betterness of your country. Omanyi wacha mawanga katinga America ago gatu singa nyo. Gatuguza gatulaga feche twagala okulaba. Ndu wabera wo obuzimu. Obontegera America teyagala chikulaga. Ee gondi ngawe yali ali nnyo wano. Obunala bwenyu nyinasera ngaba chikulaga. Bwana baba balaga kone ka kiripunga situzenga atali kiria nyo okulaga mbote yasera na agwira ndana. Obontegera. Obontegera. Amawanga ago gatulaga chetwagala okulu chetwaga feche chetulowoza bo kibagala ekibatunda tibo bajja kulaga nti na America ya manyi nyo super power America erumba gundi ne kuba kazi bale filimu zabo tibajja kuzanya filimu nga America ambi isoboka ya America erumba gundi America gabo buyambi America obotegera super power kibagala fetulowoze kwa America ebibye biri mu America tibagala bitulaga. Kemele mungereza, baba bera nentalo za weyo mbuka waka bichi. Tebagala bifurume. That will sell to us. Bo ebiru unji. Kati, naefe abadu gavu, we tend to sell the bibi ya fe. Obote yende? Nti ebiru ya fatabi tuagalo tuunda. Dani ebiru unji. So at least sometimes, chirungi na mutunde birungi bya country yamu
ebibine mubi handlingira munda because abazungu bakozesa ate weakness ye yebibibya fi je batukonkaringira mu kabogera mu China oloza China tezina bizimu oloza twali yo babadwa they will sell to you kebere India ewa bayi abakazi aba India bameka wano bola babalunji ngakizibu nyo kusanga mukazi mu India mulunji wano papa bampi banene basalo bwana butini buli bwebu obotegera naye nga walabye filimu yo mu India go manyi buno bwana baba batirale tiarene olabo bwana ogamba kera leka India yo nayo judubu obo sekise naye bili bwana byo nabimpi obotegera they will sell to you for you manyi no ibanai. That's why they will sell to you. I wonder it. So let's try to sell the good image of Africa also. However much to inner challenges, however much to inner visible in our leadership, let's try to sell the better of our continent. Otherwise, ndo marukakanda the ani boge bo guy that guy that you mama ode about to name tasokora Derek tuweza kukuta barabara kabisa. Before that, Derek. Yeah. That's okay. Kasoke nzije huko obaka bwa abana bano ba Christmas abana bano babiri. Otagira. Then uvanyima tukoma tugenda mu show right now. Pap. Amanya akange biri wa Jessica since dono India. Umaruka kande mteso kola Derek tubagala nyumwe bale kuweleza mbaka za Christmas nungi. Nomwa kumucho gwe mirembe ntumira kwa abana bange. Maureen, Monica, Madrin, Getu, Sister Wang, Goleti, Blow Wang, Eriki. Na bantu mwenda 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 gubeira umaruka kande na mteso kola Derek. Mwenda mwenda mbagala nyo Christmas nungi nomwa kumurungi. By names of Athili Lair, residing in Saudi Arabia, Dammam City. I'm here to wish everybody that watches Zura Mazima a Merry Christmas and a prosperous New Year. I send my greetings to my mom, who is staying in Tungamo, Uganda, and wishing her a Merry Christmas and prosperous New Year. Okay, Derek, I'm gonna send you. Hey, Nchikaka Siza. Bulijjo tabagamba nti n'ogundi eki nti America yesinga accent Saudi Arabia kati emenyewo ka Saudi Arabia kati accent y'oluzungu mbaze okukakasa kati aba Saudi Arabia abamwe muli empaka aba America tumumanyi ba America aba America bempaka na bulijjo bwere byagamba simanyi bakadanga simanyi bichali Saudi Arabia ha omwana ogere I'm Harris I'm moving in Tungamo I'm tumumanyi in Tungamo. Oh, take it. We can manga. We can do that. But you take a book, Gunda. Ah, abantu banabanamu abasigadde musobola okwagaliza abantu bamwe amazaliwa amalungi oba ontegeera aga Kristu mu bakuliseyo n'omwaka bamanye nti no gye muli oba ontegedde gye muli nti no mwere. Otherwise Derek, we are going to in today's show oba ontegeera kulira today's show it's a simanyi obadde wanonga mbuze ebibuze ebimu na ye simanyi oba obadde paying attention mbadde paying attention simanyi Derek kiri kubasajja. Simanyi kiri kubasajja simanyi omanyi Derek tufuna challenges twabadde wanonga twogera kuba step mothers ne ba mama naye ba mama bwe baba bwe tubanga twogera ku mpisa za ba mama oba bakyala ziba kubonyabonya obotegere ma step mother nabonyabonya mama nabonyabonya mama obotegera naye tebagenda so deep mu bibi nga abasajja abasajja tusuka abasajja tusuka Derek mpulira kibi nnyo ate kibi nnyo naddala eri obusiraamu ate kibi nnyo ku muntu eyeefuula seeka ng'osomesa obusiraamu kibi nnyo ku bantu bayiganga kibi nnyo ku bantu b'ejjinja
kiri nnyo mu busiraamu mwandibadde muvaayo ku nsonga eno. Kiri nnyo nti ensonga bwe ziti bwe zivaayo poliisi everything busiraamu mubibikkirira. Naye omuntu akugamba bw'asomesa obusiraamu mu baana bw'aba ng'asobola okukola kino omwana we kitegeeza naye mwennyininyini asobola okukikola ku baana b'asomesa. It's a pity. It's total a pity. Let's go into the show. Olide, omukyala ono bw'ankubidde essimu, ali kamuli Sabadaso Gasola agenda jamu mungi. Jamu mungi everywhere. Jode Berry kalabye jamu. Jamu mungi everywhere. So ng'ogamba ogenda awantu ate mukomekeza mukozeseza amafuta mangi ate bikinga ate omuntu osobola omuyambira ku ssimu. So most of people they call me ne tuteseganya ngeri gy'obajjanja bamu bayambamu ne bwe mbasoonoonye amafuta mangi. So omukyalo ono ali side ze Busogeyo. This is how she called me. Onkubidde mbadde ndi mu bantu. Kakati soko nyinyonyole bulungi. Naye simukade mu loud speaker simanyi because mpule eza echo. Nedda atali mu loud speaker. Kakati mama obuzibu ki? Obuzibu bwani na tata. Gwani gwamanyago gwani? Nzanango bifalido ko. Kaliro. Kaliro? Esebo. Obuzibu ki? Nalabye video ku WhatsApp. Abadde waneeno nengiraba nendaba nga waliwo omukyala gwe wayamba omukyala oyo yali ava bubalagu nga bamugyeko amaka ge. Nendaba nga omukyala ate omuyambi omutaasiza kati nendaba nga naawe oyinza okutaasa omwana wange. Omwana alina buzibu ki? Omwana wange taata we. Kusookera ddala nga alina omwana oyo wa myaka 11 yamusindikira ebintu omwana n'atabuka omutwe. Taata we yaani? Bamuyita Ramanzani Katunguru bayitayo Kigalagala Butembe District oba Jinja. Omusajja oyo olwamaliriza n'atwala omwana oyo kati oba atuuka eyo n'agamba omwana nga amugamba jangu omweke ekyoya. Ebyoya. Omwana olumala yamuzaala mwennyini ye taata we nagendayo nga ndi wa myaka 16 kufumbirwayo. Ate n'amugamba mumweke ebyoya. Ye tata kati olwamaliriza nga wamala omugamba eyo nga amugamba weegaziye nkusike. Weegaziye nkusike? Yee. Nga tata yasika omwana? Yasika omwana omwana oluganda nga amala amaliriza nga amugamba kati yamulenguye nkusike eddagala wenna. Namusika eddagala. Omwana abinyumiza nga awezezza emyaka 16 nga agenze mu balokole kumusabira n'agamba maama bimpitiriddeko ng'ebintu byamusiiga bitandise omukuba ekigwo. N'agamba maama kataata yamusikanga ng'amala omusika n'amukozesa n'amusiiga eddagala. Ye taata. Kati omwana olumubuuza obulungi ne tugendayo ne kojjaawe era omwana kamusanga wa chairman mu baana ab'eddiini abasiraamu. Omwana n'ayogera ebyo ebintu byonna lwamaliriza kyamaani atwala eby'eddiini awoyiga nga n'angambako omwana oyo n'agamba genda n'omwana oyo ne nkomawo naye eno. Olwatuuka omwana n'agamba maama taata yalemesa okusoma mbajja mu kya musanvu naye nayita bulungi genda kusoma ku mirimu nge ne nkole. Omwana olwagenda okola ow'omugagga n'avaayo n'akomawo omwaka ogusooka olwaddayo n'agamba maama mbadde enkola naye ngenza okulaba nga ndaba taata ali waggulu anyingizaamu amaanyi ge na wano wansi nga waliwo pusi. Omwana n'atandikirawo obulwadde omuluma kuva mu mwezi gwakusatu kati mu mwezi ogw'omunaana omwana n'agendayo ewaabwe ng'embeera gy'ali mu kinungi yena nga yazimbagana. Yatuuka n'amubuuza n'amupolisa sahadu n'amubuuza ogenda kukkiriza amateeka geŋŋena okuwa gonna omwana n'agamba ye ngenda kugakkiriza. Taata wange abazadde bange be baatwala omwana oyo ne bakomawo. Ekiro olwatuuka ng'oyo omwana amugamba yambula nkusiga eddagala ng'omwana yeeyambula. Ng'omwana mukulu awezezza kati ng'emyaka emeka gw'asiga eddagala? Emyaka 18 naye omwana embeera gye yalimu nga mulwadde ng'oba oli awo alowooza nti eddagala lyali omusiga liyinza omuyamba ku bulwadde bwe.
Umwana emi yaka kumi na munano muwala. Uye katinga mugamba we yambula nsipige dagala ngomwana ye yambula nga na ye tata we na ye ye yambula. Kwa malo kwe yambula nga mugamba amulikiriza nga amulikiriza amulikiriza kumusajia we wati. Nga sigate dagala kumusajia we. Nga mara mugamba we gaziye nsipige dagala mubuchara umwana nga ye gaziye nga wala ye gaziye za mkatunu nga mugamba yara za bote ye jigerevyo. Na jire dagala nateka kuno kumbalo zina mu nyingiza muri mubuchara we. Kati olu, ngaliye kanga, balibo kanga tewali woko muntu mlala ye na mama. Ngabali mu muzigo, ngabikola kiro, umusajja kagumya bachana, bachana buli mukara gwafu na agenda, ngabali mu nyumba buka. Kati wali n'omuntu omwana akumye enduulu, ngali amugambye nkusiga eddagala omwana n'agaana, n'amugamba woba oganye n'amukwata empana agiguzeemu. Omwana n'akuba kerere. Olwakuba kerere n'abeerawo n'ide yawuliriza ebyo ebintu n'amuyita. N'amugamba obadde ki n'amunyumiza ku makya buli kimu. Oyo musajja n'atwala ensonga egyo n'agitwalayo ku poliisi. Ku poliisi yawa. Eyeyiganga. Kati ne baleetayo munnamawulire yali omu. Oyo munnamawulire olwamaliriza. Munnamawulire wa wali omumanyi. Munnamawulire simanyi yali ava ku Busoga kubanza saaliyo. Gwe yali okunyumiza kati. Wange? Gwe yali ebikunyumiza omwana. Omwana ali nnyumiza n'oli omusajja yali ayingidde mwezi ensonga. Olwamaliriza. Taata w'omwana oyo olwategeera nti omwana bamututeyo ku poliisi. Ne munnamawulire. Ne munnamawulire. N'asindika oyo omwana n'amugamba addayo ewa jjajjaawo. Genda n'eddagala lino genda olinaabire ku nju. Oba ku nsonga ya jjajjaawo. Kati omwana akyali mulamu azaala nze. Kati omwana olwatuuka ne mugamba kano abeera eddagala agambye akoma ajje ero ku lwokumeka olw'omukaaga katukulinda katumulinda ajje tulaze eddagala eryo yakuwa lyaki. Omwana olwagaana okunaaba eddagala eryo lwagenda otuuka olw'omukaaga ate ng'omwana embeera z'alimu nga mbi nnyo. Ne musikulaka kawange ne mutwalako wa pasita ne bamusabirako. Pasita ki? Pasita bamuyita James abeera wa Feri. Ayitayo Bugodo yabeera Kaliro District Mera. Olwamaliriza ne tukomawo n'oyo omwana. Olwakomawo n'omwana omwana n'abeera ng'ateredde. Kati lwali jjuzi lowooza yamuyitamu omuzimu amubuuza oli mu mbeera ki. Kuba ye yangamba obulwadde ate okumuddamu nga n'abataata we nga bali kuwogera naye nga bali wamu ng'ali mu kumugoba. Olwamaliriza n'amuyitamu omuzimu n'amala omunyumiza n'amunyumiza embeera gy'alimu. Omwana olwatandika nga gano mpewo enkutte na kati omwana embeera gy'alimu okuva kati awezeza wiiki bbiri embeera gy'alimu mbi yenna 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 amaba gamunyika ku mubiri omumwa guno gwasosoggoka yenna yagonda talya tanywa alyawo bwatyo. Kati ogenda okumpereza ebifaananyi by'omwana nga bwali kati ku WhatsApp bwe nkugambye. Yesebo. Kaakano n'ekirala kye mbuuza. Yesebo. Maama oyo omwana baali taata yamutandika omukola ebintu ebyo nga muto. Gwe lwaki tewali n'omwana lwaki si gwe wali obeera naye? Kati kati obuzibu bwe nali bwe ndina. Ng'oyo omwana we mbeera naye wano eno ne mbeera naye. Ndi mu maka ga maama owange anzaala. Naye ng'oluvannyuma w'oba ogambye empeereza omwana mbeere naye. Ng'amala amusindikira ebintu ng'omwana eno atabuka mutwe. Ne ŋŋanda kamuzzeeyo ewaabwe kati olwatuuka ewaabwe ebintu byatandi kumukozesa. Oli kitegeera. Ate bwate bwabeera kuba n'omwana ate nze gwe nasangawo nga yazaala omulala. Olwagaana embeera ze y'oyo omwana yamutta busi era yamutta kati yamuziika kati ono wange naye yagaana embeera ze oba yali ayagala kumwegatta naye oba yeegatta naye obisisimanyi taata wange because kati yasiiganga atyo eddagala kuguni ku kantu ke ate nayinkayingiza omwana era kwekwegatta naye y'embeera gy'alimu omwana wange. Ndieno ndi mu maziga amangi ndi mu kugamba taata w'omwana bamukubira essimu ejjuzi ne bamubuuza ne bamugamba omwana ali eno mulwadde nnyo yagamba ebyo esaagala kubiwuliza
mundeke nange nina ebizibu byange. Katata omwana yakola mulimu ki? Musomesa, asomesa bawalagu. Asomesa awa. Ba esomero bayita simanyi tawhidi kaliganga. Bogambi bamuyita. Bamuyita aramazani katunguru. Kyato musiramu. Omusiramu asomesa abasiramu ayinza okukola ekintu bwe kitya omuntu w'eddiini. Era katona wanaba ya ayagadde nga ndi kusindikira ekifaananyi ky'ono omwana. Ye omwana mwennyini nnyo nateekako amaloboozi akunyumize buli kimu ogenda gawuliza nga amaloboozi wanaaba asobola okwogera obulungi naye live wano nga si maloboozi. Oyagala kwogera naye ku simu. Mwesimanyi ento ndabe nga ano asobola okwogera. Soko twaleyo ke simu nze njoge mubuuzeeko ndabe. Nkale ssebo kangendeyo wawa ne ntoseyo. Tojjako. Sida? Yo gera kuno. Shiba? Shiba? Ye Rashida, Shida. Rashida? Salamu alaikum. Alaikum. O ulilo otia kati. Sawa gira mwono. So uda bulungi ogenda kuleera mukwano tofaayo ulide. Ogenda kuona kakati owulira kiki ekisinga okukuluma kati? Okuba wansaka wansulu. Owulira otya okuba wansaka wansulu? Oluya lumulu waka. Kakati chechaliwo osobola okunyimizaako bwe wagendange watata bikibe yakukolanga kanga bingi takafaayo gwe binyumiza byonna ebyebingi binyumiza byonna kozi njagala kujjanjaba njagala kumanya bye yakukola nkujjanjaba Mutule abasike ansike nga abasika gwe ne sista wo ne basista bo nabo nga abasika Mama tuna sika gan. Bako wa simu ya zafu. Ndio mwije mba simu ile. Yakubera mbuga da kusigeji
Kambuze katitara umwe nyini nyini akuzalanga ya kugambo musale vyo ya nawa akusali. Wamala. Kati wa musale vyo ya? Wabi musala? Nga mkoba musale. Kati ya wamusala na ena akusala? Walimu pichi yao? Walimu pichi? Wale mpi 6 kati nae ngo ine vyo ya naa kusala kasaye nga msaza nga kwa ati zuna vikume wana mnumba uli mwa mwana mbuwa laba kumensi ama mwana kwa kibankusige kuzagala kibankusige kuzagala kwa kibankusige kuzagala kwa kibankusige kuzagala nge dagala likusiga wawe njini njini nangu ikila kumutwe nga kumutwe nga tandikila kumutwe paka wansi nga kwa kibankusige kuzagala kwa mbola mbale bulungi ogazuwa maguru yansi ya bulungi ya kola kala bulungi ya leta netoji ya huyu nagareta netoji yeah. Na mulisa wansi omunda na kumulisa wansi kwanga musana iyo zamulikira inda ya bulungi ngalinga kati olunga anonya chi wansi wansi mu maguru nga anonya yochi ngasiga edagala kati olunga gwe ba sister bo bali wa lu ba sister bo nga bali wa sister wo ya za chalan yali akola chalan pa bulobo ndi bwali bana Ako kuzaa wazirashi kukumu. Material movement to the family. Ngaye budi chebamugamba akola bukozi ya bamugoza.
namukamba. Yes. So that we will collect your Ngoli ya mugamba mbutata lwacho ngamba kusale vyo ya mugamba ya mugamba ya mugamba ya mugamba ndiwendiwa ndwade toli nzi janjava ndiwendiwa ndwade nga mbuzi zanti na lwacho ngamba musala nga mbuzi zanti tata ogamba ntini maga pati tuliwa kwa watu kudamu kukali hiliyo ya ya muda mundi wendiwa andwaje jinsi janjava anyinyo nyelea hata kati yao Rashida kati yao nebiko la chie chitecha diri dao Rashida wendi I'm going to go to the house. Kati ye tata teyaina mchala au teyaina au mchala akugami ya titilatina mchala mchala ya lia mjio wa neno mtao ni nga mtade mchalo nga babe ila uvo uka nga katoki takiri za kwa kuwele nga mwe mwe ila mwe kano mchala nga mwe mwe ila mwe kane tata kwa liyewa sasi Kakati chembuza kati wano walio wezeze miaka nga 18 mama bwagamba ate noddayo nakugamba gazizu wankusiga eddagala basayo bulungi kandi lwaki keyo mangwamba abajjajja wange webali nga bajjajja wange webali Walichi, mwadde. Asewe, kile ya damba, mwadja weko, kwa wivalo yu. Mwamba, mwadja kizwa. Mwango kizwa. Mwenda kutole kwa shahada. Odemu silamuke. Nga gamba mwagena kutole kwa shahada, odemu silamuke. Katinga ya gamba na wava mu busiramu atinga yeye byakola bye bimujja mu busiramu. Na sasa tunaweza kwa kweli. Kajenga ngo leba. Wa kamaze mubafu. Kasaba agenda kweba ati bajaji abali bakututte ye na ateka amazi mubafu. Waluo weka, waluo sigada uweka kati na ye. Chaza waluo wangu, kuna sanga uo. Na chika mazumba, kwa waluo, wala mkula kumuru. Chika mazumba, kuna mpita, chika mwadadala. Magamba jamu ngu. Nyamba mutima gangu. Mutatza gangu mu zagino. Nyamba zero si. Nyamba mutatza gangu ngambe. Hola. Komo gangu. Nyamba jamu ngo. Na na sa. Nga ngo libukunya.
Olonga akunaliza mu nju oba wabwero. Waliwo kiyomba. Anaza na waliwo muwala naye tuwa mugamba. Kagamba tungusi nawe. Sanganza jagala kagamba kama nasaza. Kagamba lungi na mungu. Asiga jagala. Olonga akusiga eddagala nga akusiga ng'oli bukunya. Awo ndategedde mu ndire mu kyomubuzi ng'oli bwerere yakusiga ng'eddagala ng'oli bwerere nga weebase kati oba ng'oyimiridde nga weebase ku kitanda oba ng'oyimiridde Nakwa chai? Yamala kusiga dagala nakwa chai? Era nakugamba gaziwa. Nangamba kola bosi. Gaziwa. Gaziwa maguru. Tare panti olinaku. Nga kugamba gaziwa nga toina panti. Iye yali mu panti. Yali uzalali bwere. Nasige dagala. Nenge dagala walira bangako nga alikusiga oba nga talina kyakusiga nga akukwatayo bukwasi. Dagala nalira banga. Mugamba genda weebaka olunaku olulala. Nga naye ajeemu engoye. Nga no ngino di kusiga kuba litutte sente ate nze alina okusiiga so sigenda okwesiiga kati awo naalikola ki Nagamba tula nkusiga eddagala wansi. N'ogaziwa amagulu. Nagamba yimirira ali mu bukunya. Nga naye ali bukunya. Nagamba sembere nkusiga mu mugongo. Sembere nkusiga mu mugongo. Akwesembezaako omusemberere nga naye ali bukunya akusige mu mugongo. Nagamba kyuka. Kwesemberayo nga nagamba sembere eno. Kwa hivyo itangu kusidi.
Limba nti ddayo wajjajjawo ng'amuwadde eddagala n'amugamba ddayo ngenda kusima olwatuuka eno yamugamba birala lwakuba omutima muwanvu tasobola kwogera bulungi ndowooza ebimu tolibiwulira mbiwulira kati arashida kati kye kyatuuka obwe yakuwa sente oddende wajjajja nga naye naaba bulungi omumanyiza atagenda yampaanyi
era njagalo byanike kubatata sirina buyambi sirina china koma yamaro kisa kumana wango obuzibu kati wano mbona abana kubagiba nyino mwana nabo omulaye kisifana nyi mungu bila bisana nyi biwera ko byinsindikire mama mulabe bulungi mwagera mulaba sirina buzibu bwo mwani kotya sirina buzibu naye kinera likiride munti ogena mwani kakuva watu kakupolisi natekena nti omwana mutadde yo kupisi okwe kutusa kumwana omwekwe nendera kati omwana jati mwana njia mama tada mkutu muda mkwela likirida nae kati jenera likiride munti ya hizo tekena nga tumwani sere ate na msingi kire hizi mkia uvu ya tasobola kumuja uvu mama aenge embera jeni mutata wa chenja galo kubuza gwe mama ngurira go walioke deko kumacha no buza tata anti no wae biki umwana no beyangamba bino wamukola kino na kino na kino elia so katwa mubuzanga tuli kwero sirile lyo aya bino bine sikalide yasindi kamsindi simwana ato mama lizanga tayagala kuogera nange tayagala na kati simu we kubanga yange takikwata kambuze Rashida mama ngambi ndo waliwo tata lwe siga keddagala naye ku busajja bwe naye nakusiga nakugamba no kali kusige nga akuyingiza mukyali kituufu naye yesiga ku busajja bwe na nga tayagala oziwaka bwe yakola ki nga buli kaseera abajja mulambula alabe nga wali ewaka tayagala ave waka so tofaayo ogenda kuwona owulidde ompulidde kati muli bw'owona oyagala kuddayo kyoyagala kuddayo kusoma oba oyagala kufumbirwa Rashid oyagala kola ki oyagala kufumbirwa owulira nga okuze kati mama bo bajjajja b'omwana ono bo bagamba ki jjajja we maama waku agamba ki nga mpulira sabubi kakati sawa zino bujjanja biki bwe mumuwaako maama ngaabyo tubadde tumutambuzizaako era kati alikuba tumutunuulidde ekyokubiri babadde bamuwaako empiso twatekako omutambuza nga tulowooza eddagala lyabizungu nene ebyebizungu ne tutambuza buli wamu nga bagamba tebalaba bulwadde naye kati ali awo mumwamutwalako ebirwadde ebirala biki because taata ayinza okuba ng'alina n'ebirwadde bya sirimu n'abimusiiga nga tinakyo kisoboka byonna byagoberebwa bamukebera sirimu ne bamukebera buli kimu naye nga kyebalaba balaba kimu nga bagamba balaba alusazi nga tawali kirala naye alusa nazo bagijanjaba muli mu nzijanjaba yonna yagala nkugambye nti mukulu wumala okuva ogwokusatu paka na leero omwana wange embeera gyali muyeeyo kati angambye ndino oludda lwonna lwagongobala lwasanyalala atambula oba abeera wansi nga yeebase abadde atambula naye kati eno nti okutandika bukyanga etandika kati katambula abeera wansi nga yeebase nti oba oludda luno olowooza lwakola ki lwajja oba obangeri mumwebasa nnyo saidi emu oludda olumu neluggya nelufuna obuzibu nedda ye mwenyini kulaba kati ogakiseera abadde alimu ageegesa naye kati kaata embeera gyalimu okuva ku makyala kati yamulinde naye ng'abadde yeekyusa ye mwenyini njagala nsooka endabe ku bifaananyi bye then ngenda babuura kyetugenda okukola temufaayo kale obaako nga ogenda kuvaako bwotinga okiraba amaze kisiri kuba n'ebirala njagala kulaba ku ludda olwononese nalwo ndwagala
Olo ludo luono nese njagalo ogena dunku bire kifana nyo olundage engeri je lufana na mulide. Temufayo kakati gotoina yo mwagu abana abalala bote bali abana abalala bote balina buzibu nabo beyasiga nge dagala ba sister bono. Anti nze kati omwana nazala yo mieka mukoli kenti oli omwana omulala naye gwe yakola kola guzakola kola nyanga naye gwe yatandikira ko omukola ebikyamu ebyo oyo ye yafa ye yafa nga mukazi mukulu nga azaddeko n'omwana ye yafa gyemaka yali tafumbirwa nganga naye era abeera waka yali agenze mu bufumbo kugenda mu bufumbo teyayagala lwaki agenda mu bufumbo nga yali n'omunoonyezaaki omusajja ati omwana olwagamba nze nkuze ngenda kunoonya musajja teyakikkiriza kati olwagaana okkiikiriza omwana ekyavaamu omwana n'afa era yamutta mugwaddako ku maama we ate maama we mulala naye anti kati oyo omwana ye omwana gwe yali yazaala yali wa musajja oba yali wa taata aliwa yena gwe yatta oyo gwe yatta omwana gwe yali azadde omwana yali wa musajja kati obulwadde obwamuluma ne baana banga bususse ne bamuzaayo ne bamukomyawo owa ne bamukomya owa taata era yafiira wa taata nga waali kakati abaddiini baki bemwaloopa abeddiini bano bo kati bagamba ki ku taata because taata musiraamu aswaza obusiraamu bwe banga ebintu bino kituufu abikola anti kati bano abeddiini baali bamusabirira nga yatereera ngamba bali gundi bagamba ki ku taata bo tebamuvunaana oba omugamba omuvunaana bamutya nti atiisatiisa abantu era nange kati olwasooka okugendayoeyo ku poliisi olwakubira essimu n'ategeera nti bamutuseyo yangamba ati nze agenda kunzita lwa nsonga nti nze muloopyeyo lwaki mulaalaasa mu bantu biki biki n'atisatisa omwana n'amugamba kozamu okwogera ngenda kutta era ogenda kufa bwe bityo ogambye asomesa ku ssomero ki tawuhidi tawuhidi liri saidi ki ibeera iganga asomesa basiraamu bayitawo na bidonga asomesa gundi primary asomesa baana ba primary naye nga busiraamu nga musomero lya basiraamu asomesa luwarabu kati poliisi yo byakomawo byemwaloopa ku poliisi byakomawo anti kati oli owa poliisi oli yali ayingidde mu nsonga zino yali angambye nti nzije omwana ono omuzeeyo lwa nsonga nti tenasobola mmukwata nga tewaliwo kizibizi naye kati omwana olwatuuka eno embeera n'ebeerera ddala mbi nnyo wadde omwana abyogera naye tewali kizibiti kyebakwatirako taata buno lwakuba kati ye olwategeera ng'omwana ate emukomezaawo eno n'agira ki n'amugyawo n'amuzza eno ng'amanyi nti azeewo atoddewo ekizibiti kati bali olwaŋŋamba ne baŋŋamba ate atoddewo ekizibiti kati tewali ngeri yonna mumalako myawo omwana ne tulyoka tukola ki ne tulyoka tuyingira mu ezo ensonga naye ng'omwana embeera yalimu atagisobola mugyayo eno kukola ki kumutwalayo kale maama tugenda okujjanja tofaayo kangezeko ekisoboka ndabe nga tujjanjaba sisita waffe mpeereza ebifaananyi byenna tumujjanja betulabe ale taata naye kinene ekirala nkubyako ekyo ekimu ono mwenyini simu kakomewo olyoka amukuba ebirala tukusindikire kale ate ekikyo nange yagenda okunkuba tugenda kusindikira ogenda kiraba agenda kukomawo saawa mmeeka because mbyagala kati mbyagala kati amukubira esimu akubye naye era agenda kukubira esimu agenda kukubira esimu nga tuli naye ono omwana nga tuwamu atukube tukusindikire kale mugambe mukubire kati because mbyagala kati kale beera kati ne era nga tugenda kuba tuwuliziganya kasa mulabe embeera yonna nga munkubira Derek owulidde mu conversation yange n'omwana oyo mwali maama bw'abala okunnyinyonnyola era ne ŋŋamba mpa mwana nandabe ba statements zikwatagana neewuulira omwana nga nnyonnyola
Wo musajja Deriki ozadde omwana wo. Otegera omwana wo abubala. Deriki no kwegamba kikwasa ensonyi okyogera. Obotegera. Naye gwe n'oyita omwana wo obuwala awezezza emyaka 14, 15, 16, 17, 18 mujyamu nsala ebyoya. Obotegera. Ne weeyambula n'okola n'omwana n'omukolako ebyaswakaba. Kyuka ng'oli musiraamu. Mazima ddala tunuulira omwana oyo mu kifaananyi Deriki nga bw'omulazi bw'afaanana. Kati omwana tamanyi kimuvunza, tamanyi kimulya. Baabo bagamba ne sisita abwe yafa. Naye nga story eno ngenda ginoonyereza paka ku downtown. Omwana oyo tugenda kumujjanjaba naye ngenda ginoonyereza paka okumakinga sure nti culprit bwe kiba nga kituufu. Bwe kiba nga kituufu omusajja ono buli ekituufu. Tola bambo beerimbika mu ddiini. Let's watch and see. Beerimbika mu maddiini. Let's watch and see. Tosobola kutuusa ku mwana wo. Ekikolwa ekifaanana bwe kiti ne bw'oba musajja ng'oli mpisi. Abakyala bannaabwe, bamaama, abaana abawala mubaleke. Mulekere balekere abasajja. Abasajja abamu ne bwe balaba enkoko nga zeekola bava mu mbeera. Abasajja abamu ne bwalaba embaata. Naye mwe mulekedde abaana b'abawala. It's a pity. Ekisinga okunuma mbuseeka. I don't know how this word seka has lost meanings. Naye nga abasiraamu batudde wali bw'obawulira ku mukadde ku Kampala mukadde simanyi okulonda abasiraamu simanyi ab'ekibuli simanyi bano ba mukadde by'obusiraamu. Naye ng'obusiraamu busaanawo empisa zammwe abeeyita babaseeka. Rest in peace Nseka Kamuzata. Ebintu bwe biti singa kati Nseka Kamuzata Musaka alabirawo n'ankubira essimu n'angamba Umaru bino byabadde watulu oyo musajja tugende tasobola kuswaza busiraamu. Unfortunately nti n'abasiraamu batuula mu bintu bwe biti. Kati bali eyo batudde. Waliwo abajjana ne beeyita bamaseeka n'olaba oli ali simanyi eyita seeka gundi simanyi ngombera abantu edduwa naye ng'ebintu byakola biswaza obusiraamu naye nga bamaseeka bamulaba buli lunaku ku TV. Oluvaawo nga mubuuza lwaki abantu bava mu busiraamu, lwaki abantu baagala basiraamu, lwaki abantu tebayingira busiraamu, lwaki obusiraamu bu. Program zula amazima nakucana afa zula amazima express nduma luka candid anibwoke bugai. Bimpeddeko. Ye, ekigendo kya taata ono kyali ki? Kukozesa mwana muka abasanyu. Kubanga nina wadde mpulira awo mu conversation gye mwadde mwogera ne maama saako n'omwana waliwo yatuuse wambuliza ekibuzo n'agamba nti nno taata yafuna eddagala nayesiga ku busajja si mulundi gumuseebiri kati muliwe obaomukozesa Deriki omusawo yenna akugamba nno simanyi kakuteeka eddagala ku mukazi ku busajja mundi kuyingize kukozesa yalinga ayagala mukozesa naye nga ayagala mukozesa indirect okumulaga mbu amujjanjaba ate kigambibwa taata takikoze ku omu kati n'okusala ebyoya kwalinga kumusega ddagala simanyi ne babyokyeza wali mbu babinyokeze babiteekamu eddagala babinyokeze omusiraamu kati oba osomesa ki n'amasomero kati essomero ono lyasomesa mwe muwulira mutya ng'omusomesa really ne mumuleka ku ssomero nze mba kuba bazadde ly'essomero really omusajja bannaye noto omwana kwakera ku makya n'olwe neweeyambu n'osigala bukunya. It's a pity. Kayo Deriki ebigambo bimpeddeko. Kibi nnyo kibi ddala. Okay, for God and my country, that's what to do.
chatulabe chino chigwera na inku gambie nsubizo chitu saku ntono to need the bottom of it I'll reach you there I love you respect bye bye